Sanyo ndi abuli mwano kukula ni bazadde bombiriri obomu kuboru na yali sobola okubeera ko mu mbeere ye yagaza ng'omwana omulala kyokka bangi ku baana bawangalya mu bifo ebirabirira abaana nga tebaliko mwasuzi nga ne kuza Troop Africa ye mukuzo. Hajati kuzanga ya kulia chibina chino. Echa wila abana bechika nga china tulombo jidengeja afuna mwa abana bano. Nganaba muu baba sura kuchisa akateche. Nika tinechi tongole chino. Urusi bajia ni tulavila dadangu umutu ono. Dala alivu bi akumye. Omuchala nito kubanti ya ina abana bi. Urusi nebafa nasigaza abazukuru na yenga anafuye. Katinajia nebamula giri da wano. Najia. Lumu waluo bali bagenda bana abantu okusala ni basa bali waza nti uwo mtu alinda boda bagenda okufuluma nga basudda omwana ate n'omulala era bwali malya gacha misana gete yolusita tujja na sindika ka gete na mtereza kati bibana ababiri wetuina nga basuliddwa busuliza busuli bwao. Hajati kuze atubulide ngejala bila mu abana bano wadenga mbyensimbi siye mugaganga abalala tukola culture dances zonna ezili mu Uganda ne tukola ebyemikono okugeza ngensawo ebyomubulago ne tukola ebintu ebikwatagana mu fashion and design era ko simuzi nozo labinjo zola abazo nambana bano fetu zekolera buli mwana omuto kuva ku muto tumuyigiriza okuyiga okumanya nti omuntu alina okukola nga akozesa mikono gye na bwongobwe kyetumuyigiriza wano kukuza Troop Africa wano tetube na mazina go kanti getukolamu so tukola ebintu by'enjawulo bingi n'okusiba abagole engoye ez'okwanjula n'ez'okubuuza byonna byonna tubeera nabyo wano. Ono nga yegatiddwa akamu ku baana balabirira abatubidde okusomoza okwayitamu nga balabirira abaana bano omuli endwadde wamu nawo kw'abapangisa okubasanyusa kyokka ne batabasasula. Embeera ebeera 50-50. Bwe tufuna emirimu, embeera ebeera nnungi. Emirimu egitabaawo, embeera tebeera nnungi. Ensonga waliwo abaana bangi nnyo abato abasoma. Ate nga buli lunaku baba balina okulya. N'embeera y'abantu obutasasula customer, like obutasasula balance, ba clients baffe. Oluusi kasita ba bookinga, show eba ebadde yakakadde, n'abawaako enkaaga oba ataano. Atano ziba mbirigo. Bano kati bafunye bannamikaga abaswitcha abakugumbya obulamu abavudde okutandika okubayamba mu bintu eby'enjawulo. Namuto Florence okuba mu kitongole kino atunyonyodde ensonga lwaki basaze okwegatta ku kuza. Nebaza mukyala kuza Hajati kuza okubanga ino omutima ogwagala abaana fa abasinga tuli bazadde olaba omuntu ng'avuddeyo na ng'ayagala abaana kikukwatako nga gwe omukyala naddala kati fa abakyala abali mu switch. Yensonga lwaki twasalamu tumwegatteko tumukwasizeeko. Yes da switch teze buzinti lwa kuba etunulide ku byobulamu naye nga switch ezenga eyina ekigendererwa ky'okuyamba nnyo abaana n'okuyamba abantu abawansi okubayimusa kyova olaba twasalawo okwegatta ne bakuza tukikwatire wamu lwakuba feka nga switch tetujja kisobola feka jukira bagamba agali awamu gigalume enyama kyovola kati tusazewo tubegateko era tukwatagane tukolagane tulabanga Uganda yaffe nayo yeyongera mu maaso tubeere obulungi kyokka nga bwe waliwenjogera egamba nti Katonda abanaku teyeebaka abakuza Troop Africa bawoleddwa omukisa ogenda mu ggwanga lya America okweta mpaka z'okuyitimusa ebitone zisinga obuganzi mu nsi yonna eza America has got talent. Bano batubulire nga bawulira oivanya olw'okubayita engeze nakidde Patricia Nava era nga ndi musanyufu nnyo olw'ensonga nti twafuna invitation okuva mu America has got talent era sisobola kulinda kulinya kwa ye stage kuba nalabanga abaana bangi nga bagendayo okutrayingako nange n'ensaba tulijituukako ddi naye twali tuli awo omwaka guno ne tufuna invitation. Bano kati baseeyo obuyambi eryo yenna asobole okubadduukirira n'ebintu eby'enjawulo makaaga bwe lumuli mu DCM Mukono. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.